Abakwatiddwa kuliko Kizito Raymond ne Ali Kimera nga bano bagambibwa okuba nti baludde nga batigomya abatuuze mu kitundu kino nga bababbako pikipiki n'amasimu mu bitundu omuli Kawanda, Katooke ne Kawempe. Bano okukwatibwa kidiridde abatuuze okulaba nga Kizito eyabadde atwaliddwa ku poliisi ng'ataatawa mu ddwaliro e Mulago oluvannyuma lw'okukubibwa abatuuze abamukutenganya ku lw'essimu ate okumulaba ng'akomyewo ku kyalo ng'ali ku pikipiki avuga. Kino kiwaliriza abatuuze okutemya ku bakulembeze mu kitundu nabo ne bayita poliisi era ng'eno egenze okutuuka esanze baliko omusawo gwe baleese okuva e Kagoma ku ddwaliro Kalyan Medical Center ng'ono abadde azze kujjanjaba Kizito ebiwundu bye yafunye oluvannyuma lw'okumukuba ne bamulekako ebinuubule. Wano poliisi yazizza akazigo ababiri bano ke babadde bapangisa era ng'esanzeeyo pikipiki bbiri enzibe okuli eya namba UFR M29T ne UFU nya M7Z. Abatuuze betuwogedde nabo mu kitundu bavumiridde ebikolwa by'abavubuka abataagala kukola ne basalawo okwenyigira mu bubbi. Abantu ngaabo bajja ne beekweka omu ne bakola ebibati tubamanyi olaba bagaga kuyingira enkya n'afuluma babayita bagaga bato. Niwe buzo mukaga muntu senti yazijawo ezo zajajambi kumpa baba babi era nga twebuuza n'okwebuuza nti oba sente bazijjawa ola babadde batuyitaayita amakaawo nga tubala bayitaayitawo kuba nze era nagambako ne Emma ne mugamba Emma abavubuka abo sente bazijjawa naye nga simanyi. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango akakasizza nti ababiri bano bakwatiddwa ng'akadde konna bakutwalibwa mu mbuga z'amateeka bavunaanibwe. Kakati Minisita Mbezo wa Teknolojia n'Okulungamya Eggwanga Godfrey Kabyanga.